Guys, mwenna abagoberera Red Zone TV mbagala nnyo, mwebale kubanga mukyatugoberera, mwebale kubanga mutambula naffe, kyemukola kya mutawaana nnyo, mutuwa amaanyi bannange okusigala nga tunoonya updates zino ne tuba nga ate tuzibawa. Nja kusooka mbabuuzeeko okusinziira ku ssaawa n'ensi, wasuze otya, wasiibye otya, kansubire mu bulungi yonna gye musinzira okubanga mugoberera Red Zone TV. Asebambulidde Patrick nze embeerawo wano nga mbawa updates zino. Kakati olwaleero ku nfa ya Sobbi eno, saagala nnyo mbeere perfect. Saagala mbeere nga nze nsinga okureasoninga, saagala nkuwe kyoyagala kuwulira gwali ku Red Zone TV. Wabula ku ssaawa eno leero nzize na ndowooza yange. This is my mind. Era saagala mbeere perfect. Nkuwa ndowooza yange ku nfa ya Sobbi. Ebintu bingi abantu abasinga be tutatunuulidde. Naye waliwo ebibuuzo ebyatandise okujja mu bwongo bwange oluvannyuma lwa updates ze twazze tubawa. Kubanga olunaku lwajjo nze omu ku baasoose obbawa amawulire naddala ku budde obw'okumakya Sovietiddwa ne bannaabalala bana bulabula n'ebirala. Naye twagenza okukola okunoonyereza okusukkako awo nga Sobbi ye yafudde yekka mu kikwekweto. Njagala tutambule bulungi nnyo, njagala tugende empola mu nsonga eno era njagala onkwotinge bulungi. Wabula kye saagala weerabire nti nkuwa ndowooza yange. Oyinza okunchalenjinga comment section weeri n'oteekamu obubaka naye nkuwa ndowooza yange. Mu bantu ababadde batwaliddwa okukuuma ettaka, ebimu ku bibwe bye nasoose okwebuuza oluvannyuma lwa bino byonna babadde basukkamu omu. Lwaki Sobbi ye yafudde yekka? Ekyo ekibuuzo nakyebuuzizza nnyo ne ŋŋamba nja kireeta tukidiscussingeko. Ekibuuzo ekyokubiri ekyo nga nkitadde ebbali. Ekibuuzo ekyokubiri omuntu ayinza okulowooza nti oba lwaki ekyo kyenzigyeyo n'ebibuuzo ebiwera bye ndi mu kwebuuza. Siina gwe mbibuuza kumpa ansa, wabula njagala tubikubaganyeeko birowoozo naddala mmwe abagoberera Red Zone TV ebbanga lyonna. Ng'oggyeko ekyokuba nti Sobbi yekka ye yafudde, kye twategedde oluvannyuma nti ye yekka yafudde, ekyo ng'okitadde ebbali. Bw'otunuulira generation mwe tuli, ebiseera ebisinga kizibu nnyo okubeerawo mob justice nga bo bwe bagamba nti abatuuze beekandazze ne bakola ekikolwa ekyo ne watabeerayo yadde ka kiriipu, ne watabeerayo yadde ka vidiyo akatambudde nti babannange byatandise bwe biti oba byawedde bwe buti. Ekyo ekifaananyi ky'olaba ekyo nga Sobbi agudde kye kifaananyi kyokka ekyalabise n'ebifaananyi ebirala byabadde bikifaanana. Naye kuva ddi ebiseera ebisinga bwe wabeerawo mob justice oba abantu ku kitundu beekandazze oba beekyayi ne bakwata omubbi ne bamukuba paka kumutta, ebiseera ebisinga watera okubeerawo ka vidiyo. Nga bwe nkugambye nti saagala mbeere perfect, nkuwa ndowooza yange, bino bye byazze mu bwongo bwange. Era kati kankuwe ensonga endala gye nasoose okwebuuza. Ekibuuzo ekirala, ebintu bino byandibanga okusinziira ku nze okumujjukira Sobbi we yakola interview eyo ekifaananyi mwe twakijje we yagambira nti nze nadda mu bintu bya ttaka, nkukuumira ettaka lyo, nkuggyirako abantu ku ttaka lyo bulabula n'ebirala. Sobbi nga si mukozi wa gavumenti, nga si mukuumaddembe, si wa poliisi, si wa UPDF, si wa amagye, si wa SFC. Mbuulira omuntu nga mukungu mu gavumenti oba nga musajja w'amaanyi mugagga ayina ettaka yaligula kuliko abantu, mu kifo ky'okutwala poliisi n'atwala Sobbi n'ekibinja kye. Ekyo nakyo kirala. Ekyo nakyo nga tukitadde ebbali. Ekintu ekirala kye nasinze okwebuuza, kye nazzeeko okwebuuza, ebigambo ebijja byogerebwa omuntu n'ajja yennyini n'akonfessinga ne yeewaako obujulizi nga takwatibwa. Ebigambo ebyo tukkirize tugaane, abasajja abali mu buyinza tebibanyumira. Kino nkuwa ndowooza yange, nakugambye nga ntandika saagala mbeere perfect. Wabula nkuwa endowooza yange naawe oyina eyiyo gye nja kwagala ogiteeke mu comment section, either ompakanye onchalenjinge ng'ompa ensonga yo. Bino ebibuuzo byonna byonna bw'omala obyebuuza, bw'ogattagatta ebigambo ebijja byogerebwa, nandigenda n'ebigambo bya wisdom kaye nti gavumenti yabadde yeetikkula. Lwaki? Bw'otunuulira abasajja bonna abazze battibwa babadde batera kkubwa masasi ennamba esinga. Naye ebiseera ebisinga eyo enzita erina we yatuukira abamu ne tulowooza nti erabika ebalabisa nnyo okusinziira ku bigambo by'abantu abamu n'endowooza z'abantu abamu ze bazze bawa. Kati embeera okusinziira ku nze nange n'endowooza nti embeera erabika
kati yakukyukamu. Ekyo nakyo sijja kigenda wala nga bwe nakugambye saagala mbeere perfect. Ensonga endala gye njagala okukuwa, omusajja bw'avaayo n'agamba mu bigambo bye, nakolagananga ne Kayihura, nakolagananga ne Kakabajenda, ani atamanyi nti bano abaami b'amaanyi nnyo mu gavumenti ya NRM. Ekyo nakyo n'okiteeka awo. Ekibuuzo ekirala, Sobbi bwe yabadde agenze ku ttaka okukuuma, nga bwe ntandise nkugamba nti teyabadde yekka, yabadde n'abantu be yabadde nabo, naye Sobbi yekka ye yafudde. Ekyo nakyo tokibuusa maaso. Ye nannyini ttaka nkwatagana ki gy'abadde alina ne Sobbi? Nakugambye saagala mbeere perfect. Ekyo nakyo nkitadde awo. Ekibuuzo ekyokusatu, abantu abazze bakubwa amasasi, twalabako Sobbi n'emmundu n'ebigambo bya Zaayogera. Abantu abazze bakubwa amasasi okuviira ddala ku Kaweesi, Afande Kirumira, Afande Kiggundu, Biriga n'abalala mubamanyi, Bajjajja Ichuli, bonna abazze bakubwa amasasi. Tekuli muntu yali akwatiddwa n'avunaanibwa nti ono obujulizi buzze nga ye yakuba Jjajja Ichuli amasasi, ye yakuba Afande Kaweesi amasasi, ye yakuba Kirumira. Natandise okufunamu endowooza ku muntu kyabadde ng'akozesebwa okukola bino. Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali akola campaign ze mu mwaka gwa 2021, Sobbi yalabika era ebifaananyi mubijjukira, ne President n'avaayo n'akyogerako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Sobbi era tewaaliwo kwegaana nga Sobbi omu ku bantu abatambulanga n'emmundu nga bafolowinga entambula za Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye nga bozzaako akatambi emabega. Sobbi mu bigambo bye yagambako oyo Bobi Wine mumumpe. Ebyo ebintu byonna obigattagatta. Ekigambo kya Wisdom Kaye nti abasajja bandibanga badde bekkula, tokibuusa maaso. Naye nze byenkuwa neebuuza bibuuzo era mbyebuuza nga nze nkuwa ndowooza yange okusinziira ku mawulire oba updates ze twadde tukuwa okuviira ddala ejjo paka olwaleero. Osobola okunchalenjinga era nkugambye saagala mbeere perfect, kubanga nze neebuuzizza bibuuzo ne ngamba nange kambiteeke ku record bibeere wano, naawe kennyini weechallenging ngamba mmwe abakyakolera gavumenti ya NRM. Oyinza obitunulamu n'obiwakanya n'obikkiriza oba n'otabirabamu makulu, kiri gy'oli, naye nga nze ntaddewo mind yange. Webale kubanga otugoberera, webale kubanga otambula ne Red Zone TV, naye nnyongera obbakubiriza bannaye nga tugenda mu Christmas, bannaye temutwerabira, Christmas etutuuse naye enamba yiyo. Oyinza okumperezaako ka message ka Christmas nti Merry Christmas, naye nga teweerabira. Nja kwongera okujjukiza bannange omukutu gwaffe ogwa Uganda One, abakimanyi abatambudde naffe mbeebaza. Bannaye tutambudde, tunatera okuba nga tutuuka we twagala. Nakugamba twetaaga ba subscribers 1000. Uganda One etandika okuba nga nayo etuwa ensonga zerina okuba nga etuwa yoyo nno bwetyo bwefaanana nga woolaba akafaananyi ako waggulu Uganda One. Naye tubulayo ndowooza abantu kati nga 80 mu something, tubeere nga tuweza abantu 1000, tubeere nga tukendeeza ku mawulire amangi ku load eri ku Red Zone TV, at least ne Uganda One ebeere ng'etukwatirako ng'etuyambako okubanga etukendereza ku upload zetukuwa zetuteekayo, tubeere nga tugabanya mu nsonga eno. Bannaye mwebale kubanga mutugoberera, mwebale kubanga bannange abansuubiza ka Christmas kange temuneerabira, temukeerabira. Ennaku ziweddeyo, tusigaze ennaku mmeka singa 4, naye nga mwebale kubanga mutambula naffe.